Mbalamusezaako nnyo baganda bange abalungi abatulaba era mmwe betutambula nammwe ndowooza nga emirundi gyonna tuzze nga tuwaŋŋana amagezi ku ebyo ebisinga okubuzaabuza obulamu bw'omuntu. Ku mulundi guno nsabiddwa twogereko ku nsonga y'omutima. Omutima oba endwadde z'omutima. Kubanga lwaki omutima gusobola okukutyemuka? Oteekeddwa okutegeera lwaki guteekeddwa okukutyemuka n'ebirala bingi nnyo. Pozi Professor Kibiinoka Gemanya, Sevo International in conjunction with Orchid Sanitarium. Mpozi mikwano gyaffe mmwe abalungi abali mu Eastern Uganda, Kulubas Road gye tuli, ate mwe abali mu Kampala n'emirirwano Central Uganda tuli Kasubi Wangi Market. Ensonga z'omutima, omutima gulina endwadde z'omutima, naye abajjanja b'omutima bajjanjaba ki? Bajjanjaba kati abajjanjabi b'omutima, abajjanjabi ba pressure, abajjanjabi b'omutima oguli mu mazzi bakola kirala ate ekizibu ne kisigala nga weekiri. Mu nsonga eno kansooke njogereko eri abalwazi abalwala embeera zino oba endwadde zino ez'omutima. Omutima gulina ebyokubeera ebiramu ku mutima gubeere mulamu nnyo 12. Era bino 12 bwe kuvaako 3 ne bitawaana ne birwala, ekyo kisobola okukuleetera omutima gw'okulwala. Ekyo kisobola okukuleetera okusannyalala, kisobola okukuleetera obubonero bw'omutima okwekanga. Kati obubonero tebwawukana era enkomerero yaabwo ogenda okulaba ng'obakanye ne pressure. Ebibeera ebiteekwa okubeera ebiramu 12 ku mutima bye biruwa? Analysis 12. Omutima ekisooka kya byonna guteekwa okubeera ne muscles ez'omutima nga ziri lababande, nga ziringa lababandi, nga zirina elastic emala okukuba okukomyawo, okukuba okukomyawo. Kitegeeza nti senga muscles z'omutima gwo zikakanyala, ekyo kyokka kisobola okukuleetera omutima omulwadde. Naye ate weetegereza eddagala ly'omira terikola ku ekyo, lyo likola ku kubalansinga entunnunsi z'omuntu. Kakati ekyokubiri, omutima gusobola okubeera omulwadde lwakubanga emisuwa egitwala omusaayi mu mutima, emisuwa egitwala omusaayi mu mutima nga girimu amasavu, cholesterol nga mungi, asukka eyeetaaga, ekyo kikulwaza omutima. Naye eddagala ly'okozesa ekibuzo kiri nti lijjamu cholesterol aleetedde embeera eno kubeerawo. Ekyokusatu, osobola okubeera nga olina omutima ogukuluma lwakubanga omusaayi oguyingira mu mutima teguliimu masavu, era nga buli kaseera gwe oba owulira empewo wadde nga akasana gye kali, kiba kitegeeza nti omusaayi gwetaagisa ekigero eky'amasavu, oils. Waliwo amasavu oba oil oba fats ezeetaagisa mu musaayi, ekipimo ekisobola okubeera mu musaayi gwo. Kino ne kiryoke kikole body temperature y'entuufu, kubanga fats ze zikola omubiri ogutali mu fats tegukola body temperature. Era bw'oba onoonya temperature y'omubiri ekubuzaabuza senga obanga kiba kitegeeza nti osobola okubeera ng'olina amasavu mangi mu musaayi. Kati ate omutima gulina sensa egakebera, bwe gaba mangi ne gutandika okugenda okugakendeeza mu buli ogujja nga gugakendeeza, buli ogujja nga gukendeeza amasavu ago, ekivaamu omutima guno ne gujjula amasavu. Blood fat esobola okuleetera amasavu ku kiki? Kati amasavu ago gasobola okuleetera pressure. N'ekibuuzo kiri nti eddagala ly'omira likendeeza amasavu agalimu musaayi
kubanga kubanga yavaawo. Ekyo bwe kitadde ku bbali. Ekyokuna yenna bimalayo 12 naba kyalina akadde. Valves ezisindika omusaayi za mirundi 2. Waliwo valve esindika omusaayi gugende mu mawuggwe gufune oxygen. Kati oxygen n'abeera nga tatuuse ng'amawuggwe tegasobola kuteeka oxygen amala mu musaayi. Omusaayi gufuna impurities ne gukola enkonge. Omusaayi ne gukola enkonge because of less oxygen. Enkonge netandika okukakanyaza emisuwa egitwala omusaayi. Ejijja. Enkonge netandika okukakanyaza valve etwala omusaayi mu mubiri. Esindika omusaayi mu mubiri. Valve esindika omusaayi mu mubiri nekakanyala. Kati bwe kakanyala ekyo ne kireetera entunnunsi z'omutima okukendeera kubanga omusaayi tegukyatuuka mu bifo bye guteekwa kutuukamu era gumaze okukutemaatemamu ebitundu. Gusindikako omusaayi esayidi emu, esayidi endala tegusindikayo musaayi. Lwaki? Kubanga valve esindika omusaayi nafu yakakanyala olwa oxygen atayingira amala mu musaayi ogugenze mu mawuggwe guveeyo buli ogugende mu mutima mu bulamu bw'omuntu yenna. Kati ekibuuzo, amakerenda oba obujjanjabi bw'ofuna bukola ku ekyo kyennyini ekisobola okuzzaawo valve eno amaanyi? Kyova ojja okubeera ng'oli ku ddagala emyaka gyonna nga bakulimba pressure tawona kubanga n'ekyamuleeta tebannakikolako nga batuufu. Naye munnange ekimuleese bw'oba ng'okiggyeewo lwaki tagenda? Kiba kitegeeza nti agenda. Kakati twogeddeko bitono nnyo. Ku 12 njogeddeko 6. Kino ky'oba oteeka mu mind nti bw'oba olina pressure, oba olina omutima oguli mu mazzi oguzimbye, ate gulina valve entono ennafu, ate oguliko akatuli, ate oguliko amasavu, ate ogutasindika musaayi, ebizibu byonna eby'omutima gwo bikufundikira bikuleetedde mu kumira ddagala lya pulesa oba eby'omutima, naye ate nga kozi zisigadde zitambula zigenda mu maaso. Ekyo kyekigenda okulemezaawo endwadde ey'omutima oba eya pressure. Waliwo emmere specifically omuntu ze yandiridde nga ziyambako ku kizibu kino. Ate ne wabeerawo emmere zaatateekwa kukozesa kubanga zongera ekizibu kino eky'omutima. Abantu bangi baagala nnyo okulya popcorn, ebiberenge bibanyumira. Abeerawo n'agaayaako nga bwazisuulayo ngeno bw'alaba amawulire. Eno bw'alaba puroguramu ya Professor TV Enoka naye ngeno alina ebiberenge byasuulayo naye nga bataddemu omunnyo omubisi, uncooked salt. Ekyo kye kimu ku bitumbula endwadde z'omutima, omunnyo omubisi. Waliwo abanyumirwa okulya muwogo nga bamunywera ku buugi, bamunywera ku caayi, naye nga ate kukakasa nga amunnyika akoza mu munnyo okulya. Omunnyo guno ne gulyoka guleeta ekizibu kinene nnyo ku bunafu n'endwadde z'omutima, naye nga munnange alaba buli bwe batuuka mu woteeri omunnyo tegujje, buli bwe munnyo gwe bafumba tegunoga. Ali addicted. Eyakombye ku munnyo agamba gunoze, omukugu mu by'okufumba agamba gunoze, ono kagulya agamba mbu kannyongeremu omubisi. Olulimi lwe lwafa, lwakyusa tesiti, luwulira muka kubanga alya mubisi. Endwadde z'omutima ne zimwezingako ate n'ayongera okukola ensobi ze ezimu. Kakati embeera eyo oteekeddwa okutegeera biki byenteekeddwa okwewala. Nsooke kumala kulwala ndyoke nfune obuzibu, balyoke mpulirize ensonga entuufu ku nsonga eno ey'omutima.
kigenda kukuleetera embeera nzibu nnyo okumalamu obwesige abakulabirira, kubanga ogenda kwetamwa, ogenda kubakyawa, ogenda kufuna obukambwe. Lwaki ofuna obukambwe? Kubanga omutima tegulwala gwokka. Omutima bwe gulwala n'obwongo, ate obwongo bwe bulwala ne endocrine system yonna, ensanjabaavu z'omubiri. Ensanjabaavu z'omubiri bwe zirwala ne ziryoka zisaasaanya embeera eteri nnungi mu bitundu ebirala byonna. Mmere ki gye otandiridde okusobola okufuna embeera eyo okweyongera? Mbadde maze okutegeeza nti omunnyo omubisi si kirungi, mubi nnyo. Ekyokubiri, osobola okukozesa unwanted fats naye nga tolina kumanya, oba okumanya ku nga kutono nnyo ku nsonga zino. Unwanted fats ze zino ezivudde mu nswa, ezivudde mu nnyama, ezivudde kale katwogere ku nnyama. Olimenti okufumba ennyama ofumbiremu ebintu ebimu ebisobola okusabula, ebisobola okukendeeza ku kizibu ekiri mu fats ennyingi. Omubiri gwetaagako ntono, olidde ennyingi. Kakati kiba kitegeeza nti enkoko tewandigyetaaze, kuba n'amasavu gaayo gennyini tegasobola kumenyeka mu mubiri gwo. Ennyama tewandigyetaaze, kuba n'abagifumba tebagifumbye scientifically. Abafumbye ennyama tebagifumbye scientifically. Therefore omulwadde w'omutima wandibale togyetaaga nnyo, kubanga gamasavu makambwe, mazibu, gasiba, gongera okuleeta ekizibu ku kinne waakyo. N'ebirala bingi byesandyetaaze kumenyaamenya, naye njagadde ntuuke ku point egamba nti yeggwe ayandibadde alina embeera eno wandibadde osinga kukozesa ki ekisobola okumalawo embeera eno. Ekisooka kya byonna kikwetaagisa okufuna kye tuyita general body check-up. Omubiri gwonna gutegeerwe. Bwe gumala okutegeerwa, tutegeere nti ku mutima okuli ebyokubeera ebiramu 12 bimeka ebirwadde. Omukugu akakuteme nti birina byokka. Abimenye ekisooka, muscles zakakanyala ez'omutima. Ekikakanyaza muscle bakiwa eddagala, muscles ziddemu zitereere. Ekyokubiri, olina amasavu mangi mu musaayi. Otandika okunywa n'okulya emmere ezikenenerwa amasavu mu musaayi, okugeza omukonge, okugeza galiki, obutungulu. Wani yagamba mbu bw'obifumbira mu mmere ezisooka obisiriize, oluvannyuma obuwa abantu emmere ng'erimu galiki eyasiridde n'obutungulu obwasiridde, kati bafunemu ki? Kiba kitegeeza nti ekizibu ky'olina kyandibadde almost kikendeerako ebitundutundu ngaana okusinziira ku mmere gy'olya. Naye okumanya kutono, kati okumanya oteeka okwongerako buli ddaala, buli lunaku, kubanga tekukooya. Ani yakulimba n'akukema n'akukolimira n'akuwaayiriza nti piraawo okuwooma ateekeddwa okubeera nga ennyaanya, obutungulu, galiki, ebirungo byonna ebyandiyambye omubiri gwo osoose kubisiriiza mu butto ne bikalambala ne bifuuka ng'enziro. Nkwewuunya. N'olyoka oyiwamu omuceere n'olimba ensi mbu gwasinga okufumba, gwalwaza banno. Oyiro amaze okusiriira tasobola kwegatta ne oyiro gwe twogeddeko akola body temperature.
oil ali meant kubeera cooked, tali meant kubeera ng'asiikibwa n'asirira n'afa. Dead oils, buto mufu. Kati ekimukakasanga mufu kyeki nti bw'oyiwamu supu akenenuka yenna n'ava waggwa mu byofumba n'akola kuliimu kungulu bw'ati, amazzi goyiyemu ne gadda wansi, n'ofumba omuceere ogwo okutuusa lwe gunajja nga gwonna gumaamidde, omuceere nga gulinga gwe bannyise mu butto naye nga gwayidde dda, naye nga olaba gwonna gummeremeenya. Kitegeeza nti oyiro ono talina kyeyetaaga, talina kyasobola kutabagana nakyo. Era senga ng'ofumbye mufumbe n'atokota, omuceere gugenda okujja nga tolabako muceere bwe gummeremeenya, kubanga yatokose n'ayingira munda mu muceere. Ekyo kye kitegeeza nti bw'onoolya mmere eno, oyiro ono agenda kwetabula mu musaayi batabagane. Naye guli ogusiridde omungi ogenda kumulaba nga bw'oyiwamu supu adda kungulu tavaako, neera agenda kwerembeka ku misuwa. Ate obutungulu obwandikuyambye okukenenula amasavu agali mu musaayi, garlic eyandikuyambye okukenenula amasavu agali mu musaayi, entangawuzi ezandikuyambye n'ekinzaali ekiri loko okukenenula amasavu agali mu musaayi, ate byewatadde mu buto ne bisiriira ne bifa. Kati ate n'olimba ensi nti olw'okukyusa kala y'omuceere, eno y'enfumba esinga obulungi. Mwabijjawa era mubisomawa scientifically bifu. Naffe nammwe abayigiriza okufumba muyigiriza ebintu Setaani bye yabatendeka mu kifo ky'okuyigiriza ebintu ebiri mu ebikoordinatinga n'obulamu okubeerawo, mukola bya bulamu kuvaawo. Ekyo kikolebwa ddi? Ensi y'eddagala, ensi y'emmere, waliwo abaagikwata. Food and Drug Authority. Food and Drug Authority waliwo abakwata ekibakuli ekyo. Food and drug. Drug, what is drug? Drug is medicine. Osobola okunnyonnyola nti drug is the medicine. Drug mu bw'oba okivunula luzungu nti what is then medicine? Kati medicine lyandibadde eddagala, kati ate drug kyandibadde kiki? Naye waliwo bannaffe abakwata Drug and Food Authority, abo be balina obukugu obw'okuteekawo ekintu omuntu yenna kyatasobola kujjawo, kubanga be bakitaddewo era kifuuka kituufu wadde nga kifu nnyo, kubanga bakutte drugs zitambule mu nsi, ate emmere enfu naye etambule mu nsi, ate nga byonna birina akawayira kagamba nti it is the best. Ogenda okubiteeka mu application y'obulamu nga it is the opposite. Kakati nakugambye ojja kutabuka, sinakindi ojja kubeera confused, sinakindi ojja kulemerera okutegeera which is which, naye nga the fact is okutegeera omubiri ekyo kye kikulembera okubeerawo kw'omuntu. Era ekyo lwaki okiwa omulala, kale osobola okiwa omulala naye oteeka okufaayo okutegeera, okubeerako naawe kyotegeera. Olowooza essimu yo ani agikutegeerera? Gwe nannyiniyo. Ye lwaki olowooza okubeera nga kati gwe ani agamba nti manual abantu buli lunaku batambula nazo mu nsawo, agifiirako okutuusa lwategeera functions zaayo? Kati oteekeddwa okufiira ku kituufu wekiri, akimanyi, kigezese, kirabe, kozesa iCap, kozesa iChuyo okulaba nga
otambulira mu kituufu. So kakati tuli ku mulamu gugamba nti waliwo emmere ze mutandikozesezza naddala nga mulina endwadde z'omutima. Era nekyo nakyo nja kunokolayo kimu. Omubiri gwetaaga oyiro ki? Omubiri gwetaaga oils. Naye gwetaaga oyiro omulamu, so mufu. Oyiro omulamu yaliwa, byofumbye bayiwamu biyiwe oyiro. 2. What type of oil? Kubanga tulina unwanted oils ezino zikolebwa mu bisaanyi. Abantu bamanyi bulungi nnyo mbu ebisaanyi birundibwa mbu eyo. Okay, kati bamala birunda mbu ne bajjamu ewuzi, obwoya bwabyo ne bukola ewuzi. Okay, mbu obwoya bwayo obwoya obwo ne bukola silk clothings, engoye eza silk mbu. Ekyo bwe bamala wayitayo emyezi 3 mbu ebisaanyi bino nga tebikyasobola kuzaala bwoya. Era enkoko bwebeera nga y'amagi netuuka ekiseera nga tekyasobola kuleeta magi, naye y'amagi naye tekyasobola kukola ki? Kati tekyasobola kuleeta magi bagikola batya? Bagisuula mu nsiko ng'ate esooka ng'efuuka yakulya, so nga teyali yakulya. Lwaki si yakulya? Kubanga eddagala lyekozesa lyakuleeta magi buli lunaku okumala emyezi, okumala omwaka, okumala emyaka. Unfortunately tekyasobola kukikola. Okay, kati kedde mu ntamu eriibwe, eyo nsobi. Kakati obwoya buno bwakuleeta oil, bwakuleeta wuzi, naye wuzi tezikyavaamu ne bakamulamu oil. Mmwe abaagala nnyo oil avudde mu USA mukozesa unwanted oils eziri hard. Oil akamuddwa mu bisaanyi azitowa. Ate on addition to that n'olyoka olya chips ne bateekamu oyiro enkya ne bongeramu bwongezi ku wajjo ne basiika chips ezo n'akenderamu katono, ne bongerako akacupa ne basiika oyiro oyo n'akenderamu kati n'afuuka black oyiro. Ekisooka si mutuufu. Ekyokubiri, asiridde okumala omwezi mulamba ng'omulya nga mufu. Kigenda kukuleetera endwadde z'omutima, endwadde za kansa, endwadde za omugejjo ogutaliyo. Omubiri gutandika okutuyira n'amasavu ge guteetaaga. Kakati bwe kibeera nga gabadde matooke ne bagafumba okumala ennaku 30, wadde ng'ettooke eddungi ne balifumba ennaku 3 ne lifuuka eggolu, ne baddamu ne balifumba era ne lifuuka eggolu, ne baddamu ne balifumba ne lifuuka eggolu okumala ennaku 30. Gwe kyandikukoze kitya? Ng'otegedde bulungi nnyo nti oyiro ono akoze ensonga zino ez'okusiika chips. Bamukozesa ennaku 30 nga tebamukyusa, nga tebateekamu na mulala. Naye nze ndaba nga embeera eno etambula. Kakati tegenda kutambula, ogenda ku confusinga system era ofundikire nga oyonoonese. Nolwekyo omukwano gwange tuli ku mulamu okugamba nti oyo mulwadde w'omutima olwo byatateekeddwa kukola ki? Kukozesa. Kati n'ekirala, bubonero ki omuntu kwe yandyekakasiriza nti nze ndabika siri mulwadde wa mutima naye nandibeera omulwadde w'omutima gye bujja? Sharp pain, osobola okuwulira empiso ng'ekufumita mu mutima, n'ogunyiga n'ogukwata. Naye munnange oluusi abamu bayitirayo buyitizi kubanga afuna cramp. Muscle cramps ez'omutima zimanyi okwesiba omutima ne gukuluma, nga gukulumanga we bakubye ekikonde. Osobola okufuna sharp pain
empiso mu mutima nekulumanga gy'obeera bakufumite ne bayitamu ne mugongo. Osobola okutandika okusanyalala engalo, ebigere, weebaka tosanyaladde ozuukuka osanyaladde. What is that? Osobola okubeeraawo n'obeera nga weekanga nga tewali wakukutteko, tewali wakuyise, naye ne weekanga ebbugumu ne likuyiikira amangu ago n'otuuyana. Obwo bubonero bwa mutima bulaga nti waliwo ekizibu ekirimu ku mutima. Era bwe kiba nga tekiri bwe kityo, osobola okufuna akabonero kano, kabonero kabi nnyo. Keko kuloota. Bw'omala okuloota omutima ne gubandukayo mulundi gumwe ne guba n'otuula. Bw'omala okutuula otulo ne tubula. Ate ne weewuunya abalala beebaka bulungi nnyo.